This is the way you father me. This is the way you father me. Oh my God. Rachi ntadisena kakayimba. Kayimba kagospo nchimanyi. Na hiva nage Phoebe is a blessed girl. She's blessed beyond borders. Bananki. Mubadde mchimanyi nti omukulu Jebi ne mucharawe Infotrust. Baba wadde birabo kwe banatandikira kwe banayalira omukyala Infotrust awadde Phoebe poloti ya 5 ku 10 bweddu. Wow, thank you mama, webali kuzala mwana oyo, omwana w'ekikulu oyo, mwana w'ekikulu ate naaluma ate taata we JB Infotrust namuwa ente 2 ente enkulu aga enkulu nakayana amwadde nyana ne nume ya let me say like that banange mwebale mwebale kwagala kibebi kyaffe banaye kyana kyaffe mwebale kukyagala banaye kizito nkirabyawo mu changing dress banange banaye chozani beki mwebale kuyimbirako ku bagole baffe banange Phoebe. You've enjoyed the day. You've made a very beautiful bride. Your wedding was on perfect. It was a perfect ceremony. Alhamdulillah, nkuba tetonye kale kwegamba. Everything went very smoothly. Yeah. Congratulations to you, Phoebe. Kwagaliza obufumbo bulungi munange. Eh. Ndozo baby tujamutuma blessed. Blessing.